Mugamba mtia abali ku channel ya Fate wa LN256 mugende maso no jegatako na kulwa ndikai tulabe enfumba jofumba mu enveziti bweza mukene oyayitibwa mukene obatu ziitenva eziitibwa mukene kati mukene oyo obo mufunye soko mulonde bulungi abamu amayinja po malu mulonda nkusaba oteeka kasefuli ya kuchotonga kakalu tusoke tumukalange ko soko mukalange oba musike ko ninga kasefuli ya kaerere Butyo nga bw'olaba mukene awoomanyongo soosi n'omukalangako ku bwotyo bw'omala omukalanga nkusaba obeere ng'omwozaako mwozeeko mwoza atukule solomya mwoza emirundi ng'ebiri esatu aha mwozeeko kati bw'omala omwoza nkusaba tuteeka akasefuliya ku kyoto tugenda kubeera nga tumusiika tusiika enva zaffe zino eza mukene teeka akasefuliya ku kyoto nze nkatadde ku sigiri teekamu ka butto tutandika okusiika tutandika okuteekamu ebirungo Tutandise n'obutungulu teekamu obutungulu mu butto nga bw'olaba obutungulu bw'olaba nga butaliikiriza okukyusa kkala mpeera ng'oteekamu cloves bwe bw'ozifunye teekamu cloves nungi nnyo ziwunyisa enva akawoowo singa obeera ozifunye ziteekemu bwala okuteekamu cloves ziteekamu ennyaanya kati mukene ono mukene awooma nnyo ng'ennyaanya zino otaddemu eziwerako kisinzira bungi bwa mukene gw'ogenda okufumba n'ennyaanya zibeere nga ziwerako ekyo kikulu nnyo kati bw'omala okusiika ennyaanya teekamu ezontangawuuzi tutaddemu n'omudalasiini nga bw'olaba ne tuteekamu ne galiki ne tuteekamu ne green paper ne tuteekamu ne kaloti nga bw'obirabye teekamu ebirungo ebyo mukene agenda kubeera muwoomu ng'omufumbye bw'otyo teekamu n'omunnyo omunnyo gwe guteekeddwa okunoga mukene awoomanyo ng'omunnyo gunoze nteekamu akanzaali kasimba ke nkozesezza bwemala okuteekamu akanzaali teekamu asmat neeteekamu mutontono tuteekamu mungi oteekemu lweyiko ak'ebibiri osobola okukamaliramu nfumbye mukene wa 12 gwe nfumbye nga bw'olaba tandika okubeera sigala ng'ozitabulamu otabula ennyaanya zaffe zijje bulungi nga bw'olaba zitabulemu bw'omala ozitabulamu nga ziyidde bulungi ennyaanya teekamu mukene waffe nga bw'olaba muteekemu tandika okubeera ng'omukalanga oba musiike mutabuletabulemu kati awo mukene nga bw'omulaba otutandise okumutabulamu kati kiri eri ggwe osobola omuliirawo bw'atyo nga bw'ali just osigala omukyusa nga bw'ajja nga bw'olaba mukene waffe bw'atyo bw'afaananye osobola okusigala ng'omutabulamu oba n'oteekamu kasuupu k'oyagalamu nga bw'olaba yo otaddemu amazzi taddemu ssupu mwagalamu ssupu bw'otyo bw'olina okufumba enva ezo eza mukene zigenda kubeera mpoomu bw'oteekeddwa okufumba enva ezo eza mukene ng'oyagala zikuwoomere teekamu ssupu gw'osobodde gwe gw'oyagalamu gw'oba oteekamu osobola obutateekamu n'obulya ng'obusiise nga bw'obulabye oba n'oteekamu ssupu gw'oyagalamu mukene agenda kuwoomera bulungi nnyo ndowooza omulaba ziiza enva zaffe ku ssowaani ojja kukozaamu emmere okugeza ng'ettooke akawunga lumonde biwoomera nnyo ku mukene ojja kuwoomerwa bwekityo bwe kiri mwebale kubeera ku channel ya Fate bwa LN256 mugende maaso n'ogyegattako mubeere bulungi mweraba.